tuyanza nnyo abeekumira kwanda Boyuji era nawa subscribing okola omulimu gw'amaanyi nnyo. Nga leero mbaletedde Rema Namakula, ebya Rema Namakula ne Sheebah ebyabwe si birungi, abantu babatabukidde abyo nga tubatadde mabbali. Brisher Kash ne Jack lwe bagenze ku Superman, lwe bagenze out nga Jack we yali amusuubiza byebeekoze bannange kambalekere mu birabe. Nange abantu basinga bavuddeyo ne bacriticinga ku ngeri gye bayambaddemu, ku ngeri gye bakoze video mbu si birungi mu maaso g'abantu, naye ngaeyo nga sinatuukayo nnyo badde njagala bajjukize ba sponsors baffe Biva Organic ono alina eddagala lya buli bulwadde wamu ne Hajat Kalodono nga awombeddwa oyo ye muwombi w'edduwa gwayagala funa passport naye tunafuna mutuukirire mukubire essimu ajja kuwombeddwa kukakasa ojja bifuna byonna. Era nga njagala kwongera kujjukiza tanaba likinga video no bambi gilikinge Brisher Kash badde nsaba bambi muwe comment awo wansi ajja kujja asome, oba bafans be bajja musindikira link y'eno video bamba ajja asome comments kubanga basinga abantu bavudde ne baba criticize video eri gye mbadde mbagambako sigitadde wano lwaki lwa nsonga ya TikTok ya YouTube banjo tubaninga ebya Rema Namakula abafans bavuddeyo ne babavuma ne babalangira lwaki tebavaayo mu biseera bya kulonda, lwaki bavuddeyo kati okulaga mbuno baagala eggwanga nga mu biseera by'okulonda nga tebaaliyo. Ekyo kivuddeyo bambi ne kyenakuwaza Sheebah navaayo na postinga posts nyingi. Osobola ogenda ku Instagram ye n'obisanga ku Facebook, abali ku Facebook bambi Rema Namakula mumumanyi nakawere bambi talina maanyi gakolaki gayomba, era yabavuddeko buvi n'abaleka abadde bamuwa negative comments ngenda banziteeka mu maaso genda boziraba nga nyeyongera bajjukiza ba sponsors baffe Biva Organics ng'ono akozesa ebitonde okujanjaba abantu wamu ne Hajat Kalodono nga awombeddwa walina ebizibu omukyala we yadduka bambi nkusaba agenda wa Hajat Kalodono ajja kuwombereddwa bambi oteerere ofune kyoyagala kyonna wano kwanda boy tusigala tubaagala kambalekere video zino eza Sheebah ne Rema munyumirwe. Sabula